kugambye nti oluvannyuma lw'okumutulugunya n'okumuyisa obubi bakedde ku makya nga baagala poliisi egy'emutwale naye ate bagenda okulaba ng'embeera gy'alimu mbi nnyo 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 nga ate tebasobola kumutwala awantu wonna wonna kugamba ne bakubira balawyers ne bagamba bajje ku poliisi cause omuntu yenna wabanga agenda okukola statement baloya balina okubaawo ng'akola statement eyo so we bakubidde lawyer wa NUP agende ku poliisi ku makya bakole statement ya Eddie Mutwe nga bagenda omuteeka mu custody zaabwe nga abapoliisi tebasobodde ate kola ki kumalako lw'ensonga nti babadde betegeka okugendayo ate bano ne bamugjawo ne bamwongerayo ndowooza ng'embeera y'obulamu mbi nnyo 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 tebasobola kugumiikiriza poliisi yabagambye ba lawyers nti ensonga zino zirimu flying squad ate flying squad yo ogimanyi ebintu byekola tebiri mu mateeka so ne bamukwata bukwasi ne bamutwala mu kooti e Masaka nga bamulaba mu kafaananyi awo bamututeeka e Masaka eyo ate kumukifulumya emmotoka nga tebakkiriza munnamawulire naye kukwata wadde kifaananyi naye ng'olabira ddala nti omusajja nga Eddie Mutwe tasobola wadde kutambula tasobola wadde kukola ki mu mbeera gy'abaddemu ng'ali bubi nnyo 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 kino kitulaga nti omusajja embeera gy'alimu yeetaaga ssala mu buli munnayuganda yenna gy'oli bannange musabire Eddie Mutwe kubanga bwe twogera tetumanyi na kumanya oba obulamu akyalina oba anaasobola okumalako mu mbeera gye bamuyisizaamu bafubye nnyo okulaba nga bablockinga ab'ebifaananyi abakamera byonna babikola nga tebaagala muntu nenna abeerewo kugamba ne bamutwala ne mu kooti ne bamala ne bamwongerayo bamutute mu prison oba ku alimanda nga tewali wadde muntu we wadde lawyer we asobodde kumuyimirira nga tewali wadde musango ba statement gye yakola ng'alina ne balawyer we kwegamba ng'olabira ddala nti ebikolwa bya bumenyi bw'amateeka naye nga tukijjukirwa nti ono Jeno yavaayo ku mutukutu gwa X n'abagamba nti ensonga eri emu yokka asobole okumugamba n'ata Eddie Mutwe ajja kubeera muzeeyi kati katulowooze nti muzeeyi yamugambye ate Eddie Mutwe kyovalaba yamutadde naye oba waliyo option endala nti obulamu bwa Eddie Mutwe obwadde nga buli bubi nnyo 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 kyekyabaviiriddeko okugamba nti no bamute asobole okufuna medication naye nga ate nabo tebamanyi ddala oba medication anaasobola okuwona oba okusuuka embeera gy'alimu right now bwe twogerera kati kambaweko ku lawyer we osooka owulira ebigambo byayogedde ku mawulire ge yafunye aga Eddie Mutwe na tugende mu maaso ne vidiyo eno. Enkyaya leero babadde ne muganda waffe Eddie Mutwe naye nga abapoliisi bagamba nti ali mu mikono gya flying squad tewamuyinako buyinza mu mateeka poliisi ebadde erina okwandolinga mu mata ya muganda waffe Eddie Mutwe kati mu mbeera eyo baba balina omuggyako baba bamukutte ng'agamba alina omusango balina omuggyako statement ng'ali ne bannamateeka be kati abamu mu poliisi badde batukubira nga bannamateeka be tugende mu process y'okulaba nti Eddie Mutwe baba mujjako statement baloya be we bali mu bbanga eritali lyawala ate ne tufuna era information okuva mu poliisi nga bagamba nti omuntu wammwe engeri gyali nti ali mu mikono gya flying squad byonna yeri mu bitambuza era we twogerera kaakati bamuddusizza mu kooti kitegeeza process gye bali mu kutambulizaamu Eddie Mutwe si yemu process gye tumanyi mu mateeka naye ekyo tekyewuunyisa kuba abantu bwe batyo bwe basanga nga babakutte nga babatusizaako obuvune tebaagala balaga bantu na bannamateeka baabwe babaddusa so twogerera muganda waffe bamuddusizza mu kooti e Masaka nga tewali lawyer yenna ategedde naye kaakati tuli mu kwogeraganya ne balawyer abali okumpi awo basobole okulaba nti bataasa muganda waffe olwaleero mu kooti tujja kuba twongera okugoberera ensonga eno paka nga bwe naatambula. Yes, nga yembagambye nti embeera gy'alimu si nnungi nnyo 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 wadde n'akamu kyovala abagezaako nnyo okulaba nti nga ne balooya be baba blockinga tebaagala alabe ku balooya oba balooya bamulabeko olw'ensonga nti ali mu mbeera mbi nnyo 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 kugambye bafubye nga basobola okuba nga bamublockinga nti tebakkirizibwa kifaananyi kyonna alaba n'omupoliisi wabadde ng'akutte ku munne ng'agumya munnaga bannange nga balaba embeera y'omusajja omuggumivu nga Eddie Mutwe tasobola nakwejja mu mmotoka tasobola wadde kwetambuza tasobola na kwegamba muhozi embeera gy'atuusiza ku Eddie Mutwe mbeera mbi nnyo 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 era nga embeera gy'alimu munnange esaana kusabirwa kubanga anytime Eddie Mutwe ayinza obutasimatuka bulamu bwansi buno naye nga kyo kyekituufu ekiriwo abo bagamba nti tulina fake news kikakasiddwa even His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ataddeyo post
n'abagamba nti mu ddakiika eziyise emabega bamuddusizza e Masaka. Naye jjukira nti twawuliddeko nti baagala kumusiba ku musango gwa Akirawo Kivumbi, naye kati guno omusango gwa Akirawo Kivumbi simanyi okuba bannamawulire ne bababbako jampa zaabwe na buli kimu bikwataganira wa ne Muhoozi. Muhoozi ye yali abatumye oba kati awo weewuuza n'ogamba naddala Uganda ki gye tulimu wano, kubanga olaba ebintu tebikwatagana n'emisango gye baagala bateekako tegikwatagana, tegirina bye gigenda kukwatagana mbu simanyi ate bali ku keesi emu. Bwe baba bali ku keesi emu ate lwaki Muhoozi yakola ki? Yatwala Eddie Mutwe ate naye confessinga. Bobi Wine yapostinze ku mukutu gwe gwa Facebook ne Twitter ng'agamba nti our brother Eddie Mutwe has been dumped in Masaka and remanded to Masaka main prison, badly tortured and in great pain. Mukawulira great pain, as in great pain, ali mu bulumi obungi nnyo. Era journalists were blocked from covering him. Ngabagamba nti bannamawulire bonna babaganye okola ki okucoveringa story ya Eddie Mutwe olw'ensonga nti embeera gy'alimu embeera emenya amateeka mu nsi yonna kibayita human rights, batyo obudde kibayita human rights, embeera gy'alimu era nga kisoboka okuba nga ensonga lwaki Eddie Mutwe basobodde okumuleeta olunaku lwayo n'alabika is only and only because embeera gy'alimu mbi nnyo era nga waaba wafuddeko wafa ng'ali mu mikono gyabwe kijja kuba kibi nnyo ku saidi yaabwe era kijja bateeka mu mbeera ey'akatyabaga. Naye nga tukimanyi bulungi nti gavumenti gye tulimu tetya amateeka, kubanga amateeka gakolebwawo famire emu era Museveni ne mutabani we bye baba basazeewo ge mateeka. Bino bikakasibwa General Kaine Rugaba yennyini ng'avaayo ku mukutu gwa X n'abagamba nti tasobola kutta Eddie Mutwe okuggyako nga muzeeyi yamugambye. Ate nga n'okubanga ebitongole bino byonna ebikuumaddembe byavaayo ne bimwegana ne bigamba tetumanyi Eddie Mutwe wawaali, tetumulina. Naye ate ono ye n'avaayo n'abalaga nti nze mulina, n'eryanyi lyalina n'agamba nti muyina nze CDF naye ate temusobola kubaako na kye mukola. Kugambye nti bagezezzaako abannanuupu bannayuganda ebitongole ebikuumaddembe ba lawyers bafulumiza habeas corpus, ekiwandiiko ekiraga nti mutuwe omuntu waffe obanga mulamu obanga mufu. Era ne maama wa Eddie Mutwe yavaayo n'alabikira mu katambi ng'abagamba nti ayagala mutabani we obanga mulamu obanga mufu, kubanga ye mutabani we kekatiika k'ekibiti kayina n'abaana be bambi nga bakaaba. Omwana wa Eddie Mutwe omuwala omukulu n'agamba kitaawe gwalinawo ye buli kimu kye nga bamwetaaga kitaabwe adde mu bunambiro. Naye nga kino kimanyikiddwa nti bannanuupu buli we bawambibwa babayisa bubi nnyo, oluusi abamu babasiyaga, oluusi abamu babakuba ebiragalalagala. Twakava kuziika omugenzi Honorable Segirinya ono yali owe Kawempe North, era byonna mubimanyi byamutukako n'ebyayogera n'obutambi bwafulumayo ngeri gye bamuyisaamu ng'ali mu kkomera okumutulugunya n'obutwabe bwamukuba. Juzi wano ne recently chairman Nyanza Kulira Kunga bamukwata ne bamutwala n'abuzibwawo, teri yamanya wa gy'ali. Naye ate we yafuluma yavaayo nga bamukuba obuyiso mu bigere, kwe kufuluma eggwanga n'agenda n'akola ki ne bamukamulamu obutwa. Naye nga kyekikulaga lwatu nti bano abasajja batemu era nga kyebaagaliza omuntu yenna wa NUP kwe kufa. Naye nga sinja kugamba nawa NUP ekayeka, wabula nyinza okugamba munnayuganda olw'ensonga nti NUP teriiwo yo nga ku lwayo, kuba NUP erwanirira maanyi g'abantu nga kye bayita people power, nti omuntu yagala kuddiza omuntu wa bulijjo amaanyi ge gaalina nga constitution ya Uganda bw'egamba nti amaanyi gali mu bantu era ng'abantu be basalawo ani ajja okufuga eggwanga, ani president, ani ki. Naye nga right now ekigenda maaso mu ggwanga kikulagira ddala nti bano ebintu babirina kifuula nnenge era nga bagezaako tulaga n'okututiisatiisa nti tetugenda mu kalulu olw'ensonga nti bo be balina eryanyi. Olw'eggulo wabaddewo press conference, sina press conference wabula wabaddewo space meeting ku mukutu gwa X nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde host, era ne batuula ne bateesaganya bulungi n'agamba bannayuganda nti mwenna gye muli buli omu akola ekyasobola okukola, olw'ensonga nti temugenda kulinda nti Bobi Wine aveeyo, kubanga bano abasajja bakimanyi nti kasita tuzingako Bobi Wine tumuteekako road block ewuwe waka, NUP headquarters nayo tuteekako poliisi n'amagye ne JAT, teri kigenda kubeerawo mu ggwanga. Kati bo balowooza nti amaanyi gali mu Kyagulanyi oba amaanyi gali mu
headquarters za NUP beerabira nti amaanyi gali mu bantu era nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kintu kyagezaako nnyo okusomesa Bannayuganda naddala abavubuka mukimanye nti amaanyi gali mu mikono gyammwe mmwe abasobola okununula eggwanga lino olw'ensonga nti bwe bamuzingako ab'Ekawempe bajja kuvaayo ab'Eggulu baveeyo ab'Embalala baveeyo ate bagende okulaba nga Uganda yonna yeegugunze baagala kukyusa bukulembeze awo Uganda bweyinza okuddamu tuyinza okulabako ku Uganda empyawo naye munaddawo ne mugamba nti Kyagulanyi atutumye munange tekigenda kusoboka kubaawo wano mu Uganda era nga bwe tulabira ku baganda baffe ab'e Kenya nga bwe baakikola bwekityo bwe kyali era bwe baasobola okubanga bakola protest ezaali successful nga bweyinza okugamba nti at least ko balabawo ku nkyukakyuka mu struggle gye baateekamu naye Eddie Mutwe yes eggulo bye baateeseza corporation nako kabadde kanji muuko nga bagezako okuggyako intaneti bakyankalanyiza biki naye era paka baateeseza era ne boogera bye baayogedde ate alabye videos ezo ezimu message eyatambudde olunaku olwo twagitaddeyo eyo era nayo yakoze eki yalabiddwa naye nga mujjukire nti no ate nayo kyongo kitadde ebbali plan eriwo eya Muhoozi Kainerugaba ne kitaawe kwe kuteekamuko enkaayana mu mawanga agali mu Uganda Abanyankole balumagane n'Abaganda oba n'amawanga malala nti babeewo obutakwatagana lwa nsonga eri emu nti waliyo blog omu yagambye nti takyalina ssente zagenda kuwa abantu kubanga sente z'ebisiyaga bazisalako USAID n'ebintu ebirala babisalako Trump engeri gy'adda mu buyinza bwa America azza akyankalanya buli kimu kye bayita ebyenfuna ne Kyagulanyi kennyini buli wakola trips ezo n'agendako ebweru ba wano ne wali afuba nnyo okulaba nti batemako funding yonna gye bawa gavumenti ya Museveni ng'abagamba nti sente ze muwaayo zeziri okutulugunya abantu zeziri okutta Bannayuganda bano bali zirya buli tewali malagala tewali byonna nga weebiri mu Uganda waabitwalayo eri era kyalabikibwako mu katambi akamu nga Museveni avaayo n'agamba nti bamubuuza ekibuuzo ne bamugamba kati naye Kyagulanyi lwaki omulemesa okuyimba mu concert ze ate nga musajja okimanyi nti muyimbi n'agamba nti ate kati omuntu agenda n'alwanisa eggwanga n'abagamba nti tebatuwa ssente yaggulawo olutalo lwa financial yagamba economic war yaggulawo olutalo ku byensimbi wano mu Uganda atulwanisa naffe tulina okumulwanisa kwegamba ye yakitegeera nti Kyagulanyi olutalo lwalwana olw'ebyensimbi lw'amaanyi nnyo era kati mu nsonga ng'eno alaba nti alina okufunayo sappooti y'abantu ate nga tabawadde ssente be Banyankole naye nga tulabika Abanyankole ab'enjawulo nga bavaayo ne bavumirira ekikolwa kino ne bamugamba ssebo togenda kutwesibako kubanga nekisooka toli Munyankole ng'amawulire tugamanyi agasinga gavaayo gagamba nti munnange Abanyankole nabo bali eyo babonaabona bangi abavuddeyo ne boogera bambi ne bagamba amazima nti ekiri Ankole nakyo si kirungi si kibi si kirungi wabula bibi byereere ababbi amataka bakoze biki nga ne ba NRM MPs be balina abasinga eyo teri wadde n'omu ayinza kuvaayo najja n'abagamba nti kyekino kigenda mu maaso mu region yaffe ya Ankole bonna bali eri kulya buli ssente naye ng'embeera ya muganda waffe Eddie Mutwe nga yemugiraba mu kafaanani ako kakubiddwa abantu abamu abataategerekese naye nga kiraga nti kabadde kamububba kiraga nti Eddie Mutwe tasobola wadde kuyimirira batugambye nti aba flying squad be bamuyina flying squad lwaki balina Eddie Mutwe musango kigo yazza oba department eno ekwatagana ku biki kubanga flying squad tukimanyi ekwatagana n'okukuuma eddembe nga bakwata abatujju bintu ntuwe bityo naye kati Eddie Mutwe omusajja abadde openly ng'akola mirimu gye just gya bodyguard kukuma mukulembeze wa ggwanga buzibu ki bwe yakola wuyo omusajja takyasobola nakuyimirira bamututte bamugambye bamututte ku alimanda nga His Excellency Bobi Wine wandise mu post eyo nti bamututte ku alimanda bamwangwiza kipayopayo ne bamutwala mu kooti baloya tebanamulabako kuva mu kooti ne bamusalira mbu agende ku alimanda tajja kudda naye nga lwaki bamututte Masaka bakitekedde nti kasita bamuleeta wano mu Kampala ate wajja kubaawo ensasagge nnyingi kwe kumuddusa eyo mu bitundu by'e Masaka ate n'ekirala kiriwo nti bayinza okwagala okumugatta ate ku story ya Akilewo Kivumbi because Akilewo Kivumbi ne Smart wa Bobby General Gaddafi n'abalala bangi baze bakwata baagala basiba ku keesi emu nti babeere munda paka
n'okulonda nga kuwedde naye nga bali munda nga tebasobola kufuna bwenkanya naye nga bikwatagana bitya kuba bali abannamawulire ba NBS abaavaayo okuwaabira Achileo Kivumbi ne General Gaddafi nti bababbako simanya jampa simanya endagamuntu n'owulira ebintu nga bisitole tebikwatagana wadde n'akamu bikwatagana wane Muhoozi ye security guard wa NBS nti alina okukwata Eddie Mutwa Muchunye olw'ensonga nti agenda n'akuba bannamawulire bya NBS Masaka story kwegamba olabira ddala ebitagatta nga n'abo baali bagamba nti ate Mpuuga talina musango biki kwegamba olabira ddala nti connection eriwo era nga ne story ne ku post za X singa eza General Muhoozi zolaba olabira ddala nga awaana Mpuuga abona omusajja mugezi nnyo I can work with this guy I can do what kati mwabali eyo abagamba nti simanya ate biki ate Mpuuga ate DA ne bano bagundi ono owekimanya kabonera MP Abed Bwanika era yalabikidde mu katambi olunaku lw'eggulu abakosajjawo nga ate agamba nti NUP bamugambye yeetonde yetamanyi kyakwetonda ye yakola ki talina musango ng'olabira ddala musajja kati alaga nti mugonvu ayagala kudda naye ng'odda okole ki yamala dda okuvuma omukulembeze yamala dda okugamba nti eno pate y'abasiyazi yayogera ebigambo bingi nnyo era nga yabadde chief mobilizer simanyi oba yandibadde na secretary general wa DA kati awo sitegera bulungi oba bafunyemu obutakkanya n'Empuuga oba ki oba ayagala kudda yakirabye n'alaba amazima nti tasobola kudda nga talina amaanyi g'abantu agamu NUP naye munange embeera bwetyo begenda maaso mu ggwanga muganda waffe Eddie Mutwe ali bubi nnyo Masaka gye bamututte mu kkooti si birungi n'akamu kubanga nti bagenze omuleeta nga n'embeera gy'alimu tetegerekeka nga tebasobola na kukkiriza wadde looya wadde ani yenna okumulabako olw'ensonga nti embeera gye bamutaddemu emenya amateeka era nga tekkirizibwa kubanga munnayuganda yenna ayisibwa mu mbeera bweti His Excellency Bobi Wine yakyogedde eggulo ku mukutu gwa X n'agamba nti kyekino tekibangawo mu history y'ensi yonna CDF akulira amagye g'eggwanga ate nga mutabani wa president n'akwata omunnansi oba omuntu ali mu opposition n'amuteeka mu kkomera oba n'amutulugunya nga n'ebitongole bya poliisi oba ebikuumaddembe tebikimanyiiko. What does that mean? Ti kino kyeyakoze kyamenye amateeka oba its history in the making gwe gusoose okulaba ekintu nga kino nga kihappeninga era guyinza okuba nga gwe gusembye kubanga okimanyi bulungi nnyo nti ebikolwa nga bino tebitera kuwangaala era anytime soon twandiraba enkomerero ya Muhoozi Kainerugaba ne General Yoweri Museveni. Kankudizeemu ka video kano aka lawyer nga bw'ayogera owulire byayogedde ku mbeera ya Eddie bagamba nti ali mu mikono gya flying squad tewamwinaako buyinza nfunye information okuva ku police nti enkya leero babadde ne muganda waffe Eddie Mutwe naye nga abapoliisi bagamba nti ali mu mikono gya flying squad tewamwinaako buyinza mu mateeka poliisi yabadde erina okwandolinga mu mata ya muganda waffe Eddie Mutwe kati mu mbeera eyo baba balina omuggyako baba bamukutte ng'agamba alina omusango balina omuggyako statement ng'ali ne bannamateeka be kati abamu mu poliisi badde batukubira nga bannamateeka be tugende mu process y'okulaba nti Eddie Mutwe baba bamuggyako statement balooya be weebali mu bbanga eritali lyawala ate ne tufuna era information okuva mu poliisi nga bagamba nti omuntu wammwe engeri gyali nti ali mu mikono gya flying squad byonna yeri mu bitambuza era we twogera kaakati bamuddusizza mu kkooti kitegeeza process gye bali mu kutambulizaamu Eddie Mutwe si yemu process gye tumanyi. Nfunye information okuva ku police nti enkya leero babadde ne muganda waffe Eddie Mutwe naye nga abapoliisi bagamba nti ali mu mikono gya flying squad tewamwinaako buyinza mu mateeka poliisi yabadde erina okwandolinga mu mata ya muganda waffe Eddie Mutwe kati mu mbeera eyo baba balina omuggyako baba bamukutte ng'agamba alina omusango balina omuggyako statement ng'ali ne bannamateeka be kati abamu mu poliisi badde batukubira nga bannamateeka be